mwebale kwekuumira ku mukutu gwa Uganda Life Center amannya nze sigawa mulishidi amunange simanyi kiki ekiri ku bantu bamu ebyensi lwaki bitumazaamu lwaki twonoona naye ng'ate betuli mu kwonoona naffe tulabira ddala nti tebisaanidde kale itakunamba eri awo wansi ogenda kubeera ng'ofuna eddagala erikujjanjaba eddagala lya abo n'oba bweru w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako waliwo omwami amanyikiddwa nga Simon Idoi myaka 52 baamutta mu 2021 ennaku z'omwezi 21 omwezi ogwokusatu ono eyali mukyala we yeekobaana n'omusiguze nga balaba ono abalemesa okusinda omukwano abalingiriza ate era yali amaza okubanga abagwamu kati musajja wattu Simon Edo oluvannyuma lw'okutegeera nti mukyala we yayina omusiguze gwa pepeya naye mukyala we ye Jennifer Kongai banonono baateesa n'omusiguze Emmanuel Peter Edwangu ne bagamba ono tulina omumiza omuka omusu abaala bakayimba oba bawuliza akayimba ka mukyala Mugerwa ndowooza bano bwe baagenda maaso n'okubeera nga bakola bano baakolagana n'omusawo Omuganda ye Julius Okodi mutuuze asaidize eyo esoroti ono yagenda maaso n'okubeera nga abatuma omutwe gwe ndowooza abantu abamu munaye mukweraguza oyinza okutta omuntu tebagamba nti omuntu teyeefiira omuzimu nakutandika okujja obbatuga nga ye bagamba ali ne mubulwako emirembe kati Jennifer Kongai ne Emmanuel Peter bano bayambibwako abalala okwali Emmanuel Imedu Kokas Itapu ne Emma Akwenyu ne batta omwami oyo Simon mukumutta baamutwala mu lutobazi ne bamusuula eyo oluvannyuma musawo n'abagamba mugende mu musale k'omutwe njagala akawanga ke fumiitirizaamu bwe batyo nabo ne bagenda mu kitoogo gye baali bagenze maaso n'okubanga oba mu lutobazi gye baali bagenze maaso n'okubanga bamuttira oba bamusuula ne bamusalako omutwe era ne baguleetera oyo omusawo Omuganda amanyikiddwa nga Julius Okodi kati nno bwe batyo era baasigala ekiwuduwudu bakiziise eyo mu lutobazi lwa Akooli abamanyi Akooli olutobazi olwo gye bagenda maaso n'okuba nga baziika omwami oyo kati polisi yageze maaso n'okubeera ng'ekola ebikwakwetu oluvannyuma lw'ebbanga eryo lyonna era bwe batyo baasanze nga mu mbuga oba mu ssabo ali omusamizi oyo baasanzeyo amasasi 2 ne basangayo kosa n'akawanga ak'omwami oyo akosa n'enfudu 2 amasasi 2 akawanga kosa n'enfudu 2 era bwe batyo ne bagenda maaso n'okubanga bakwata abantu abo banyonyole oli batta waaki kale abantu abalina abakyala n'abakyala abalina abaami bannange kino kibere kyakuyiga bw'oba osazeewo ng'oyagala kugenda mu maaso kutambuza bulabu n'omuntu omulala kyalibadde kyamakulu nnyo n'okwatamu ebibyo n'ofuluma amaka n'ogenda ow'omuntu oyo osanga Katonda gw'abeera yakutondera okubeera naye naye ate lwaki omujja mu bulamu bw'ensi n'osigala ng'oli kuddukadduka n'osigala ng'ekibi kikulumiriza kati ekyewuunyisa oli asobola okutta omwami we
Sinti lwakuba omwami amulondoola oba amulemeddeko. Naye lwakuba ono gwayendako tafuna budde bumala naye. Babera mu kukukuta. Hainasalawo amuggyewo basobole okubeera n'obudde obumala. Nejjukira ekintu kimu. Bannange teri kintu kiyinza bagatta nga mwefunira mu kibi. Wali mu bufumbo n'oyenda n'oli omusajja ekyo kibi. N'obeera mu bufumbo ate notta omwami wo n'ekyo kibi. Kitegeeza ne kuddusa naye mugenda tambula n'ekibi ekyo kigenda kubalondoola. Temugenda kufuna bufumbo bwa ssanyu, mugenda kubeera we mutyo. Ale kyaddaaki mujjafuna mu obutakaanya era mumale mwerangire. Ojalangira munno omugambo ogira okutta bbaawo, kazi watta bbaawo n'omukyala akulangire nti gwe eyatta bbaawo wange ng'oyagala okunneddiza. Kale webinaagwa mu matu g'abatuuze bayinza obutalinda lutalo kugenda wala wabula bajja bbooca ebipiira. Bajja kukolako ng'obuyinza ebulagira obanga amateeka bwe gatalagira. Abatuuze bamanyi okumenya amateeka. Kitegeera oli ajja kujja kukoleko ng'amateeka bwe gatalagira naye nga ye akusse. Lwaki gamba bugamu nga bufunyemu obutakkaanya? So bannange mwekuumire bataata b'abaana bammwe. Bw'oba omukooye kwate kkubo omuviiri. Lwaki ate omutta? Otta waaki? Olw'okuba mumwagala kubeera mwenna. Ebintu ebyo si birungi, ebintu bibi ebyo. Geego nze Ssegaamu Rashid.